lwaki okeera ku makya n'odating omusajja omulina omwana wo? Omusajja waba yasooka wuwo bw'aba akedde ku makya ng'asoose wuwo n'ayagala omwana mute, naye okeera otya ku makya ne tuwulira nti gundi ne nnyina baayagala ku musajja y'omu. Baniriza nnyo ku YouTube channel yaffe Life Experience Uganda. Amannya n'eddoboozi nze Asha n'ava Namatovu. Bannange mwebale tulaba, mwebale kutwagala era nga bulijjo tubeera ne stories trendinga, tubeera n'emboozibozi eziriwo oba ezitambula. Nenda atujja zikuleetera mu maaso awo. Olunaku olwaleero nzize bwe nti grand open etuuba. Team Mama Kisooto olunaku lw'enkya tubalinze olunaku lwa Sunday grand open ye bambi mujje muwagira abakyala abaagala okusootowaza, abakyala abagamba nze ndina eri jangu buzi akutereeze tugenda kwejjusa. Gw'omwami osobola okugulira omukyalawo n'abeera nga naye mu buliri. Baatugambye mulina okubika ku bigambo bassenga. By the way ekintu kino kinnumidde akabanga nga neebuuza lwaki bassenga ate abamu si bassenga we mujja ku mikutunga gino mukubawo nnyo ebigambo like temubiwumbawumba gye buva ne gye bujja okukubawo ogugambo nga bwe guli si kye kitulaga nti oba oli ssenga. Abasinga si basenga, guno mulimu abantu baguzeemu naye ndi so disappointed basenga abasinga mukubawo nnyo ebigambo. Nina ne bakojja be tulaba awo babiri era UCC yeebale kikwatako kubeera nga ate mwazze okwanja ensonga nti abakozesa obubi omutimbagano oba abantu abatuwemula bagenda kuba babaaninga, which is okay. Ndi musanyufu ku ekyo. Siri musanyufu nti mirimu gyammwe wabula n'omulimu bannange tukuze ffe singa naffe twakulira ku mulembe abantu gwe baawemulanga singa tetuliimu nsa naye tulimu ensa because nze ntya n'omusajja awemula, nze ntya n'omuntu awemula. Lwaki oba otuwemula? Tuba tukoze eki? So tweyanzeege abakulu abakwasaganyiza ensonga eyo mukulu Tendo tweyanzeege. Omugano guno babadde bagufudde omugano gw'enswa. Can you imagine? Omuntu n'akeera ku makya n'akola live n'alyoka atuwemula bwe ffenna nga talowoozezaako nti omwana owa P7, omwana owa senior 4, omwana owa senior 1 alina essimu, alina smartphone, ali ku TikTok. Bannange okwemula si kwegenda okufunisa ssente. You guys oyinza okuba kale which is okabamu nga mwe muzijja naye nedda okwemula kubadde kususse. Mukulu Tendo tweyanzeege abantu abo tusaba bakwase maanyi. N'okwata essimu yo nga tosobola playinga ng'oli mu bantu. Nze TikTok sigiplayingira mu bantu. Era lumu naplayingako ka video nga ndi ne mami wange. Bannange naswala. So naswala because of saamanya kyemplayinga. Kumba oli ekintu akikubawo nga bwe kiri. So mugezeeko okubika bino ebigambo. Ffe nina oluyimba lwe nawulirako bayire saagala ku mentioninga amannya g'abantu. Oluyimba lwe baatugamba lwali lwemula naye nga lwaddako era n'omwami yaluyimba waddako. Bwe bakunnyonnyola miiningi yaakyo lulaga lwali luwemula. Naye tosobola kitegeera nga tukigenderedde nnyo. Olowooza birala era tosobola kitegeera okigatagano gamba ekigambo kino kitegeeza ki naye ng'ate yali awemula. Naye bannange mubaddemu ogufudde omugano gw'ensi okutuwemula tetulina kye twabakola. Amasimu ge tugakwata tulina abaana baffe, tugakwata tulina famire zaffe, tugakwata tulina bazadde baffe. Oswala opulayinga otya voice note? Manya opulayinga otya gundi? Ogenze ku TikTok opulayinga ng'oli akuwemula buwemuzi. Mwagufuula omugano gw'enswa. So si birungi ddala. Era olunaku olwaleero nzize kano si kalowoozo wabula story. I had a friend yanyumizaako like myaka ngemeka like 3 years back. Yanyumizaako about famire ye. Buli muntu abeera n'ebizibu mu famire, buli muntu abeera n'ebimunyiga. Buli muntu wano ku media ayina ebimunyiga, ayina ebimuluma.
mukwano gwange oyo yalina maama we kye yaŋŋambako yatuuka naŋŋamba naye naava. Maama wange tanjagala bwagazi kiki? Ne mugamba olwaki? Nagamba mami wange agezaako okunkolako competition. Ne mugamba how competition gyakukolako? Naŋŋamba maama wange alinga mujja wange. Ne mugamba what? Naŋŋamba maama wange bwe nnyambala tugeze nnyambadde akagoye kange kanyumye nnyo, ayagala ate ye akola akasingako ku kange. Nze kye neebuuza era nga kansooke n'okwebaza neebaza omuzadde anzaala maama wange Omumbejja Rehema Batenga atudde ku mutala Nansana olwo nnanya omukyalo oyo maama omulungi. Nsaba Allah akumpeere by'osinga okwagala mu byonna by'aba akola akuwa obulamu. Maama waffe tatukozeeko competition, maama waffe atwagadde. Maama wange enkuze ayambala gomesi. Ne n'osanga omuzadde omwana we kyayambadde wakijjamu nga naye akyambala, bw'ayambala mini nga naye agyambala. Bazadde baffe mukompiitinga naffe, mwatuzaala nga bajja bamwe kiki? Bannaye amawano mangi mu nsi osanga omuzadde nga yeebaka n'omwana gw'azaala oba mukoowe. Naye kani imagine muzadde w'omuwala weebaka otya n'omuba wa muwala wo, obujjako abantu obutaswala, weebaka otya ne boyfriend wa muwala wo, obujja bulivaawo ddi? Mulikwatagana ddi? Olyagala otya omwana wo because omulabanga mujjawo? Nze nabirako, waliwo TV emu yabiraga, sagala ku mentioninga amannya g'abantu, nga maama balwana n'omwana, balwanira kinno musajja. Maama balwanira omusajja n'omwana, kani imagine. Bazadde baffe mwagwenyuka ne mutuuka ku ekyo? N'oyagala mwana wo gw'ayagadde, n'owala n'omwana wo, n'ogeya omwana wo n'omulaba nga sitaani gy'oli because of omusajja abaagadde mwembi. Bannange ebintu ebimu tebinyuma. Enkomerero etuuse. Lwaki twewegula okutuuka ku kino? Maama okeera otya n'odeetinga omusajja ne musharinga omusajja n'omwana wo, kani imagine. Waliwo kale amawono ge tuwulirako, abazadde abamu bafumbirwa n'abaana. Omuzadde n'afumbirwa ne muwala we, musajja we n'amwagala. Naye ate obuzibu oluusi buva ku muzadde because bamaama mwegaana abaana abo ne mulaga nti si baana bammwe, mwana wa mukulu wo oba mwana oyo wamulera wamuwola tomumanyi. Kati omusajja yakola ki? Oba omuleetedde ekikyala ewaka? Naye njogera ku maama azaala omwana ate n'ayagala bbaawe. Nze waliwo ebintu mu nsi bye neewuunya neŋŋamba enkomerero etuuse, sitaani ya eggulu tetumanyi gye tulaga bannange. Maama w'omwana oyagala otya omwana ne musharinga? Omuwala yennyumiza n'aŋŋamba maama oyampalana, maama oyampa. Ne mugamba lwaki? Lumu nga tugenda mu saaluuni nga tusiba enviiri, twali bamukwano nnyo by the way, nga tusiba enviiri twekolako ng'abawala enjala. We yatulaba ku status n'agamba muwala we, nange njagala ezo. Wamba omuwala bayinako competition ne maama baayagala kwogo. Naye nga bazadde baffe lwaki mutuswaza okutuuka ku kino? Maama lwaki okeera ku makya n'odeetinga omusajja omuli n'omwana wo? Omusajja waba yasooka wuwo, bw'aba akedde ku makya ng'asoose wuwo n'ayagala omwana mute. Naye okeera otya ku makya ne tuwulira nti ne nnyina baayagala ku musajja y'omu? Bannange amaano gali mu nsi. Waliwo ebintu ebimu bye tulaba ne tutakkiriza nti gyebiri, naye nga wallahi gyebiri. Naye nga Allah atusaasire, bannange Allah atusaasire. Tuswaluse ne tuswaluka. Bannange nze neebaza maama wange, yeewadde ekitiibwa, alifa n'ekitiibwa kye kuba ffenna lyekkubo.
banetuwulira story like n'olaba ng'ekiri ewala naye nga kiri kumpi naawe. Omusajja wayagala omukazi gwasinga obukulu, omuvubuka wayagala omukazi gwasinga obukulu, which is okay, si baaluganda. Naye njogera ku ono, eriyo baneene mu famire nga muganda wo, baganda baffe beebaka ku baganda baabwe. Ne bannange, waliwo ebintu bye tuwulira ne tugamba biri wala naye nga biri kumpi, biri mu famire. Nze naako famire emu kojja omu yeebaka ku bawala be, waliwo omu gwe nalaba eyeebaka era ku baganda be, bonna nga buli muganda we yenna yaliko mukyala we yamuwasaako. Naye bannammwe abataswala mwakulira wa, mulina mitima ki? Mumanyi nti musobola n'okukwata ensolo webaka otya ku muganda wo, we webakidde ne muganda wo kitegeeza osobola n'okukwata ensolo. Bannange bagamba ebiwuma bigwa byokya bwekyo bwe tubeera n'oku life experience Uganda. Gwe no munnange yeetaaze okutubuuzaako oba okuwayawayamuko naffe osobola okuteekawo mu comment section, n'obeera ng'otunoonyaako ne ku namba zaffe ez'essimu eziri awo. Ate nga nammwe abakyala baagala bakolako navasibiti gy'erinnya okukolako gwe omukyala osobola okuba ng'obanoonyaako ennamba zaabwe ez'essimu era ziri awo, osobola okubeera ng'obafuna, basobola okukola. Omukyala ngenda autu bano nina mikolo, nina baby shower, kwanjula, birthday, my introduction, wedding, byonna banavasibiti babikolako. Banoonyeeko nnyo bakoleko gwe omukyala weetaagateekako bukoweko, oyagala kuteekako wig, byonna ebirungi ofuluma nga oshabada oba onekaanekanye. Mubeere bulungi, bye bye.